Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatidde ekibiina kya Nup bendera ku kifo ky'obwapulezidenti mu kalulu akabindabinda ak'omwaka ogujja. Akwatiddwa abakuumaddembe olunaku olwaleero bw'abadde anoonya akalulu mu disitulikiti y'e Kalangala. Yes. Kyagulanyi okukwatibwa abadde ayolekera gy'abadde ateekeddwa okuba olukungaana mu disitulikiti eno nga wano abakuumaddembe okubadde poliisi, amagye ne SFC babazinzeeko. Wano Kyagulanyi agezezzaako okubabuuza ensonga ebazinzizzaako wabula abadde ng'ayiwa ensaano ku mazzi anti tewabadde musirikale yenna amuddamu. Where's the leader? We just want to talk to the leader. You people are national soldiers. Okay? You are Ugandans like us. Show us the leader. Talk to us. What is happening here? Is that your commander? Yeah. Can we talk to your commander? Ono si yakwatiddwa yekka wabula ne banne bonna bakwatiddwa nga kw'otadde n'abakuumi be era ng'abasuubirwa okuba nga bakwatiddwa kwe kuli Kyuma kya Yesu, Eddie Mutwe, General Secretary w'ekibiina kya Nup David Lubongoya n'abalala n'abalala abasoba mu kyenda wabula ng'okusinziira ku poliisi ensonga emukwasizza kwe kuba nti ayisa olugaayu mu mateeka ga Covid n'ag'akakiiko k'ebyokulonda nga bamuvuze butereevu ppaka ewuwe era nga takwatiddwa nga bwe bibadde bibungeesebwa. Twagala okutegeeza eggwanga obutagendera ku mawulire agasasamaza agafulumizibwa ekibiina ki Nup ne ba blogger ku mikutu egya social media nga balaga nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert yakwatiddwa wakati w'okuwenja akalulu ka Nup mu disitulikiti ey'e Kalangala. Twagala okutegeeza bannayuganda nti Honorable Kyagulanyi yasobodde okuyimirizibwa ebitongole bya security oluvannyuma lw'okweyongerayo n'ebikolwa eby'okukuba enkuŋŋaana gaggadde mu ngeri ekontana n'ebiragiro by'ebyobulamu n'ekitongole ekya Electoral Commission. Era mu kiseera kino bali kumuwerekera okulaba nti akomezebwawo mu maka ge e Magere, Kampala. Kyagulanyi nga tannakwatibwa asookedde mu bitundu by'e Bukakata ng'abeena abasabye okulonda n'obwegendereza okusobola okukyusa obukulembeze obwannakyemalira. N'olwensonga eyo mubeere bagumu baganda bange, tujja kwogera ku bizibu byonna bye mbadde muyitamu, tujja kwogera ku nsonga zonna, naye ne bwe mbasoogedde bingi mumanyi nti bwe mufuula pulezidenti ennyanja yammwe nnyina okugibaddiza kuba yammwe. Wambe ennyanja tekyali yammwe, babasiba, babakuba, batta bannayuganda nga n'olwaleero ku makya bateekedde kutirimbula omu ku bannaffe bokisa gwe bayita Ssenyange Zebra. Eyo ensi gye tulimu. Ne munzikiriza olw'ebbula ly'obudde nsooka ate nninye eryato ngende ntabaale, nze ndi mutabaazi. Kyagulanyi bw'abadde ayolekera akazinga k'e Kalangala, amagye ne poliisi bibadde biteevuunya nga buwuka era nga ku mmeeri kwe babadde bagendera nga buli w'okuba eriiso waliwo omusirikale. Sarah Nakandi, STV Select ey'enjawulo.